N'ajjula emmere, afuye ennyama n'akwata ebifiriri. Abakazi. Ye n'alira mu ntamu. Kati afe oyagala ogirye wenna. Kyokka emmere ennyama yammwe nesigalamu ku makya. Abakazi mutumanyira mwana. Ennyama nesigalamu ku makya, n'atuma akaana mbu kakuleetera muwogo ow'okunywera ku kyayi. Ye n'alya eggolu. Ye n'akwata eggolu n'asuula mu nnyama yo. Mwana. Bakazi mwe mukisussa. Kyokka atujja kamuyumba tugetukubira kyeyo. Era bakadamu abasajja beeyongedde. Nnyo. Beeyongedde. Nze mukwano gwange kyokka saagala gwasa. Mukwano gwange yafunamu kasente mu kibiina. Najjawo kagundi akamuswawo basulula empuuta. Jjukira empuuta tosobola girya ng'opapa. Atopa obusaakira mpola mpola. Amagumba. Yatumya kakiro ke. Okitegera omukazi amuli bubi. Bana yangu atwagala kuggalawo. N'alya kakiro ke ak'empuuta. N'akupapula n'akola ki? N'agenda. N'agenda. Kagenda okudda waka bafumbye mukene na kawunga. Nagamba omukazi mpulira olusujjasujja tombegera. Munnange. Nze Visa yangamba naswala musajja munnange. Tombegera. Mwadde awulira olusujjasujja ayoterera. Kumbe empuuta empuuta ekuba olubuto. Aye teyasiiga malamu ku kapeti. Omukazi n'alyoka mugamba, olusujja luva ku mpuuta. Yaza balance. Yasesema. Ye kubanga mamwe nazza omutwe nga mulamba. Mutwe n'ebibiri yaddiramu. Kwejja abakazi batulooka. Era tubagambye omukazi enviiri, enjala, sente z'awaka, malaaya, mutwalo kola ebijja mu myaka gyo. Wali muzeeyi. Bambi. Okisenge abasajja bayingirizibwa. Bakazi bwe bannaye mukisussa. Omugagga mpisa njokye yanziza taata. Mama mukera makya mwogere. Mugambe tunyigirizibwa. Thank you. Osigedde. Laiti kakubyemu kabadde nga etaano. Taano, taano. Era zaawamu. Zaawamu. Jangu mulawo akuwe. Nange ziyampe. Bampale batakuwa. Mugagga. Masavu. Ono no mumanyi. Nze ndi wa ttaano, yomwe mutwalo. Ono no nze mumanyi. Oba mu ttaano zijja tumenya Masavu, balansinga. Ate omutwalo tutandike okukaayana. Mpale si yange eka. Empale ya botiiki. Ya botiiki. Ogizaayo enkya. Buli kimu kyaweewole. Nkugambye bw'oba tonnawasa weeyagala. Bakuba akafaananyi singa Mukama yatukola ekintu. Kiriwa? Ebitundu byaffe ebisanyukirwamu. Mukama n'abiteresa bazadde baffe nga bw'oba okyagala osaba maama wo. Ate abazadde bandyeyagadde banna. Ng'omuzadde alina Amanyabo. Ku bitundu byo. Ebibyo. Tugeza bino bye tuzunga. Tugenze erira. Ogenza okukuba sho. Weegombye akaana. Kabebi. Kabebi. Kagambye nze weri tewali buzibu. Ekitundu maama we yakirina. Ng'osooka olinnyodde eggayaaza. Olwo n'ekitundu kyo. Ng'oddayo. Oba olwo nakyo olwo. Oli muntu mukulu okima nviiri. Omutima gungamba abazadde bandyeraze n'ebitundu byaffe. Tukitwalemu nti nze maama wo, nze nnyoko. Naawe nnyoko. Obulwadde bwandibadde butono kuba maama we yandirabye nga n'asensinga ddenja. Asia. N'agamba tutwala kitundu ekyo. Singa ku nsi teri mwana alina muzadde. Omuntu akafikira n'ebibi. Ng'ebitundu bazadde babirina. Kati nzijja. Daudi, Goshen, mpayo akatebe awo. Atuma mukulu tamagalamaga. Bannaawe kulinga laputopu. Olowooza bw'oba tosanga nviiri buli omu, nja kukukuba. Leero totuwa so tugikuwadde. Olumwa. Bw'okuba ku mutwe gwa microphone. Bw'oba nga akubye ku gugwe. Naye nga lwaki oyambala essaawa ng'olwedde olina ekisaawa ku mutwe? Omeremenya olinga anaaba butto. Ojja kulaba okoona ku mutwe nga bwe bwakola bati, ai, ai. Amagye kigumi, ye bisobola kutambira panado, ani olinnyogoga? Akkakkanye omutwe. Naye kati gwe kose n'owasa omukazi ng'alimu oluchina. Akisini makusado. Nyoka amazzi. Si bwe kiggwaayo. Tokimala. Simanyi bwe kiggwaayo. Bannange. Ebyedala bale bale kagambo katambulira wamu. Akale ku taxi ne Maxado. Ati ekyo kyemmanyi. Bannange abaana b'amakine nga mulina obugambo. Bakine wali abantu awo. Ensi bagivaako. Tugeze nze nnyoko. Ne wano weebali ensi bagita. Famire zandibaddemu abaana nga batya okujosaba ekitundu nga mwana wampisa. Maama gyebale. Kale naye gyebale. Ye. Sembera kiki? Gyebale. Nagana okuŋŋambira ebintu ewala. Ye maama. Gyebaleko maama. Tugyebale nani? Gyebaleko maama. Kale nawe gyebale. Kiki? Olina ky'oyagala weewombeekereza. Ye maama. Kiki ky'oyagala? Badde nsaba. Kuki? Kireke maama. Abazadde bandyeraze. Olina ekitundu ky'oyagala omusaba n'ogamba mutandika. Osegeera. Ne wajja omwana omulala. Maama gyebale. Kale nawe gyebale. Saba kumalira. Tugenda kutabalingira gazinisa. Yagala nnyo ennyama binago. Senga we yakatuta ku mukolo. Baba, amabina nga nnyo oli mu nsonga. Senga we yagalina. Yagenze mu nniigirira. Kalina gange. Gabadde gayiika. Singa abazadde beeyazika ku mato. Singa ebintu byeyazika. Olaba otuuka omusaba ekitundu nga kyagwa. Nga kyokka kito bujje. Waliwo omwana yandize. Tomulwisa. Muleete. Yo yo yo. Yo. Sewangwana. Ono maama oba? Akimanyi. Nagaana ebintu ebyo eby'ekisiru. Biriwo ebyamagezi by'okola. Ova mu njaga, eh? Waŋŋaana. Ndeekaanira nnyo. Ajja kwasamira. Oyagala ki? Waliwo kye njagala kikiwo kye wange. Oli ddiri. Talina mwenye mwogeze. Ono nnyina. Akimanyi. Kiki? Enjaga bwetyo bw'ekola omu. Muli wano. Yo takise. Gwe tontiisatiisa. Kiriwo kiti nange. Nja kuzzaayo ku poliisi. Jessica. Jessica. Jessica wali wansi. Muwala wa neighbor. Yange amaze ebbanga ali ebyange. Kati leero aŋŋambye, final touch, final touch. Sikutegeera ki? Ojja bitegeera. Ki? Anti sooka onkwatemu awo. Mu ki? Sikutegeera. Mpaka omususu. Mpa susu wange. Kale agenda mulimu n'abalina n'empale nga ino ensawo yayulikanga guno omukono guyitamu. Kati atudde ng'olowooza ali ku balansinga ssente kumbe ali eno ali ku nsigo atakula. Jjukira ensigo tebagitakula basuna nsune. Walaba kali mutajjaayo omukono gamba balansinga bw'etaano kumbe ali mu jjinyiga. Sirina mboozi ezimba gwayagala okuwa amagezi agakuza abaana bo genda mu kisaakaate. Nange abange bagaanye. Waliwo abajja n'engezi tezayogera biki, asinikira muli ebinnyo bye nninawo. Naye nga muli essente abakazi b'emimwa eminene mbatumidde ogisize lipusitiki wa lwedi gigudde giringa emikuba oluyi. Alinga yakuba kiisi alinga ali ekipooli ayoola miyoole. Weekoleko okusinziira ku nfaanana nze mbabuulira amazima kyokka njagala nnyo abakazi abakuze ba myaka ataano myaka ataano mu etaano amanyi ebimu takyabisobola. Kyokka olaba teri omukazi gw'osanga nga mukulu ng'alina emyaka ataano n'omulaba ng'akutte kano akantu ka make-up buno bwe muteeka mu buno bwe mugira buti bulinga obweyo n'ogira oti omukazi omukulu aba takyakakuba tekakyamuyamba. Omukazi omukulu make-up amukwatamu na kibatu n'amwekuba nga mpi asobole okuyingira mu nkanyanya.